chaka kwa Ramadhan matufu. Bangambi sikawa, banganjo kidele sikawa. Echisoka, kagwa Ramadhan abadde mukulembeze. Kagwa Ramadhan wafiride, abantu banja abadde mukulembeze. Betula babe tuulira. Sina kubusa busa kona. Nti abalina amaanyi. Baba wamba abantu tubalaba mu motoka. Baina ne muntu. Abo bakulembeze. Kagwa wafiride nge kiwamba abantu kye kiri mu ggwanga. Kagwa Ramadhan wafiride nge kita abantu kifuse kita abantu. Abakulembeze bino tubiyigire kagwa. Abadde muntu w'abantu. Obujulizi obulaga be bantu abali wano. Teri yaze wano nga zeru wansonga ndala okuleka kagwa. Kagwa wafiride okusiba abantu kufuse kwa jenjeru na atalina musango. Wali amala emyaka gumu n'ekitundu kw'ebiri nga nabaka wa paramenti. Ne babuzaabuzaamu awo nti obujulizi bukyabuze. Kagwa wafiride nga abakulembeze tebakyabba binene kati babba mabaati. Abakulembeze Kagwa Ramadhan atusibye nyo kuba abadde mukulembeze. Naye ngabazanya filimu nadala abasiramu tumanye endagaano gye twakola era kyovolaba batuyigiriza basheeka abo nti bwoba ofiiridwa toyogera bingi ng'ofiiridwa wabula ebigambo bitono nnyo nti inna lillahi mazima ffe twava eri Mukama Katonda wa inna ilaihi rajiun era eri ye gye tulina okukola ki abasanya filimu tukkirize. Kagwa Ramadhan matovu ame ya mtu wa era ya mututi febubuki zobu betulina na buli muntu yenna mulina kaka kwate chikirize na ye kati kyasiga sanga shee bwatu gambi kumusabira. Kagwa Ramadhan matovu okuva n'olwa lero obanga tosobola kumusabira bashekhe batu gamba n'okwogera erinnya lye bireke wabula buli lw'omwogera konti Kagwa Ramadhan matovu gatta konti Allah amusasire. Kwa Ramadhan matovu aineri nya lya badasingo kwagale nnyo eranga buliogera ati Kagwa Ramadhan matovu gatta ko the great msaje umuyonjo bech kaluche no gamba Kagwa tambula gabuli muntu ye namu egomba basi bone banyabo nga maliriza basi bone banyabo nga zubairi family chibadete chebeleka mu filimu oba mu art tuline njogere egamba nti fete tufiirwa tetulwala a kubanga bomara okutegeka show olutoba gwe kubanga bali abaguze ticket sibe babera bakama abo olina okubazanyira zubairi family emase banga denenge eranga show kula bonita olwalero luno kuruwa mukaga nencha ku Sunday ne weekend ejja ne amauli lwegatu tuseko jo Allahu akbar leso gatu kubira ku masimu banafa abantu soka mu bintu bino ne batugamba te mugeza bwetu sibe tubikola olu abalabi tugenda bagamba ki na yenge ntegetege boso ono yankubidde simu na henga akankana ati nanga yagambe nenga bayarabi chechida ogendo tegeza abana basubairi family oteka kumukutu simanyi bwenye zagenda kula bonita kati toyeza kusanyanga tosanyuse toseka you know because osanyusa abantu ne tusaba management ya theater la bonita ne tubagamba tetugenda kusohola yade birimu na amateeka naye nero ya kino abakiraba kabere mulamuzi kyo ne tugisazaamu nitwagamba tugenda kuzanya olunaku olw'enkya inshallah nga zubairi famire tukoze okubuuliriza nitugamba kiki tuyinza okukola kubanga badirectors babadde batuula ne tuteesaamu kawo kyekiddako entebe ya Kagwa Ramadhan matofu okutandika nejjo yafuuse enkalu nkalu tutegeeraganye ngaba directors nti entebe eyo tugenda kusaba family
etuweyo omuntu naddala nga muyizi kuba tulina essomero lye tulinako obuvunaanyizibwa London High School liri Kabowa ebetubale tubuuliriza batugambye waliwo agenda otuula senior 4 omwaka guno ne batugamba waliwo yayingidde senior 1 tusaba famire tukirize tujja kwekubakubanga nga zubairi famire omwana oyo tube naye nga tumusomesa Allah atusoboze si tubeere nti at least buli tugendako ku ssomero kubeera ffe tuliddukanya kagwa Ramadan tumulabako insha allahu taala tujja kusaba famire tukirize omwana oyo tugenda naye abirenga asoma wa senior 1 insha allahu taala saba Katonda atuwe obusobozi tusobole okubanga tubeerera omwana oyo naye akasembayo abakulembeze onomulangira mukuba akulembeze abatusingako okutegeera ensonga tulina obuzibu omuganda agamba nti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka kati mu Uganda abakulembeze baatuwaliriza okukyongerako nti ennyonyi enkulu teyigiriza nte okubuuka kyokka wabula n'okwonoona mu kisu abali mu bukulembeze mwagala ffe abato tubalabireko bikolwa ki bw'obanga oli mu kifo sente z'ofuna eggwanga lye likubalabirira mu buli mbeera okuliisa okwambaza okutambuza insurance buli kimu kuweerera baana bo naye n'otuuka n'okubba amabaati ffe tulabe ki n'olwekyo tusaba abakulembeze b'amadiini bashekhe tusabire eggwanga lino gye tulaze siwangu ate era musabe abali mu bukulembeze bwe babanga si be balungi era musabe Allah atukyusize kuba yakyusa ekisemberayo ddala omukulembeze gwe mwalonda bwe twamukubidde essimu nagambye ze kanjikubi balonga batya ne bagaba waiki naaba kitya kofa kanjikubi ne njikuba n'aweereza obubaka obukubagiza n'agamba nti kitalo nnyo